Well, mukama yebazibwe abooluganda. Nsooka okuwa obugalo buno Musumba Tom Mugerwa. Buno obugalo bubwo mbukuwadde. Siteranga kuseka. Bameka ku mabali balebe nseko zange, sitera kuseka. Neni nessanyu munda yange. Mpulira ekintu kinjugudda kiti. Kati mpulira njagala nakulya akakoko. Mpulira njagala kunywa ku kasoda akanyogoga ka Mountain Dew. Yesu ni wajira wano. Ndi musanyufu. Mama. Musanyufu. Nina mu busaina sezo utono. Musanyufu. Kye nkoze nga kibanyiziza. Kiriwa nkutte mu nnyindo wano gwe nti. Musanyufu. Sisobola kwenenya ku bigambo bye nayogera nga wano. Naye njagala kubeera musanyufu nnyo okubategeeza nti ndi musanyufu nnyo ku bigenda mu maaso e Mutundwe mu ofiisi ya Musumba Tom Mugerwa. Ndi wano okukwebaza nti weebale kuwulira ddoboozi lino ssebo. Era weebale kutuuza nkiiko ku ddoboozi lino. Njagala kwebaza. Kakati kino kirekawo abafu tusojjaza abali ku online. That's why ndi nze ba online foot soldiers sibawa budde kuddamu messages zaabwe ba comment zaabwe. Nina abanvumye bangi nze mbawulire mbadde n'emikwano mu mawanga. Ni bancyawa ni bambulokinga ni banvuma ni bajja mu inbox ni bavuma ni bakola biki. Bwe banga Mutundwe eyina abalabe nteereddwa ku namba oba bbiri oba ssatu. Abamu bagenze mu kusiba n'okusaba okutaliiyo. Mumanyi nti sitani naye asobola okukozesa ebintu ebitadigirikika. Abamu bagenze mu kusaba n'okusiba tusobire Musumba waffe sitani agolokose. Tugende mu kusaba n'okusiba sitani agolokose. Waliwo omu yajja mu inbox yange n'ambuuza n'angamba. Mu byonna bye njagala kwebaza Musumba Tom, nzija kwebaza. Waliwo yajja mu inbox n'angamba, gwe osiba ovuma abantu, buli musumba omuti obuula, buli musumba omuvuma. Ne mubuuza ekibuuzo nga nawe wengenda okukubuuza ekibuuzo. Ndi mpaayo abasumba bataano ku mukono gwo bamenye wano mu inbox. Ti musumba gundi wa muvuma kino. Ne musumba gundi wa muvuma kino. Ne musumba gundi wa muvuma kino. Ne musumba gundi wa muvuma kino. Bampa abasumba aba. Bo bampa nti bali bataano. Nompa ne byenna bavuma. Nompa ne nompa ne video gye nabavumiramu. TikTok account ino ngenda kujidi activating. Commenting wao wansi. Musumba ni gwe navuma ki. Na ye bantu alanga sitani. Bantu alanga omusambo ogwekise mu kubo lyo Mutundwe. Bantu alanga omuntu ali mu kubacha ya daddy waabwe. Bawo babe bayita ba foot soldiers. Bibali nganga ba Bobi Wine. Ndiba aba Bobi Wine. Bo bayiwawo omubiri ne beebakani wansi emmotoka zibalinnyeko. Obwine ye ng'akwata documentary ng'agenda mu bazungu ng'afuna ssente ye ng'akomawo wano ng'abazza ku luguudo bafutu soldiers weyo tebabeera. Naye ate Bobi Wine ye waabeera eri ng'ali ku dining tabayita. Kakati kye kiriwo n'olunaku olwaleero ku Mutundwe. Ndi Mutundwe erina ba die hard bangi. Ogwo mukwano ogwo ngumanyi. Naffe twagulinanga ate guli nnyo mu bantu bano bannaakalokoka. Bano ate bano bankuŋŋaanira mu kwoza online ndi Saudi ndi Jordan nagende Uganda nave Uganda nga simanyi Yesu ndokokedde kwe mu CF mwanguzi tawanika kati bambi nabo basaasira era sibanenyera sibanyiigirangako. Naye obeesanga nga bonna bakwetisse bati. Baga mantuli ne tumusanga tumulinya onumulinya. Kati bayina okwagala okubambi naffe twakubiinanga. Naye awo ate nze nayitawo. Njala kwebaza Musumba Tom Mugerwa. Nti eddoboozi lye nayogera wano waliwulira era lyakutuukako. Ndi so happy nti bye njogera bikutuukako. Ndi musanyufu kubanga ne Uganda ntono bikutuukako. Mwe mwenna abakuŋŋaanira e Mutundwe kati bana ba online tubateeke ebbali tubaleke. Kubanga abamu abaleekaanira nti balinnyangako na Mutundwe.
nesende zaabwe tebazi kukwasangako mu ngalo tomu Mugerwa bazisa waki situ naye njagala kwebaza Katonda kwe ddoboozi lino eryayita wano ate era n'oliwuliriza mwenna abali emutumbi mumanyi embaga ebadde egenda okubeera ogamba mu abaweereza banyimirira ku bituuti bandi mu ttiimu Asha ttiimu beegayiriza eyamaaza siri kumwe abayingira mu bingizi ne muvaayo naye nammwe abalinaanye ttiimu beegayiriza ebintu byenjogera mubimanyi mu abayimbi bino byenjogera mubimanyi Pastor Miriam Walugaba bino byenjogera obimanyi bulungi nnyo Fred Gunda ni Kisitu bino byenjogera obimanyi embaga ebadde egenda okubeera wenjogera ku linnya lino erinnya eriyitibwa Luwanga abangi kumwe gwe mumanyi awo nga injiniya mumanyi ebibadde bigenda maaso awo nga bifumbibwa naye nga bifumbibwa abaweereza abali waggulu awo mubamanyi ttiimu maaza ebintu bino badde obyebalama naye nga nawe obimanyi Musumba Mugerwa nakugamba wano nti embaga eyo kasitemala n'ebeerawo bweti akasolya k'ekkanisa Mukama agenda kabikula n'awakaawo Mukama agenda kubikulawo naye ndi musanyufu bwawuliriza eddoboozi enkiiko ne zituula n'obiyimiriza ndi musanyufu nnyo nti wabiyimiriza ate mbimanya kyekirungi ate lwaki nfuna confidence ekomawo wano kubanga byenjogera bituufu siri nga bali aboogera nti nagenda emagombe nenda bato mu Mugerwa ng'akutta ensaasi awo siri mu kategori eyo nagenda emagombe nenda bato mu Mugerwa ng'atudde ku Kasaka nga era akutta amajama amavundu agetise ku mutwe kati ngaina n'ensuwa munaana ku nnyindo ng'akutte n'emmindi afeesa I'm not in that category kategori yange endala nnyo nvumibwa nkyayiddwa bangi nnyo I'm very happy with that naye I'm so happy with the results kyekisinga okubeera ekikulu bo newe bagenda emikwano newe gigenda bansanga nga bwe ndi era bandeka we bansanga era webandeka ku sente zinalinina zinina oboolyawo zeeyongera nako naye nga tebatadde kwadde zaabwe so baagenda nasigala yenzi Facebook page yaffe baalwana nnyo bagi Facebook egidiactivating egi sangula ekole ki buli kaseera tufuna notification za Facebook bagiwaabira baagi reportinga ne tukkiriza Mukama Facebook yaffe neebeera ng'etambula nga bweri netukkiriza Mukama naye ndi musanyufu nnyo ku lw'ekyo kyewakoze Mukama akikuweremu omukisa weebale ate ebintu bino ebadde bigenda maaso badde obimanyi naye maaza oyo nakutegeezaako ne gamba nti mulimu ebintu ebimu byagenda okutomeza maaza naye ndi musanyufu nnyo nti embaga y'abaluwanga n'emikolo egibadde gigenda maaso mu nkukutu nenga mubimanyi nenga mwefuula abatabimanyi mukyala mufumbo omwami mufumbo tebalina buzibu wadde n'akamu naye waliwo enkola eyebadde eyitandise okuyingira era ekyaliwokko omufu tannabako nakufa kutuuka mukono nga mumwagala kuziika kati embaga baga ezo zimbadde mwagala okutandika okufumbafumba ezo zimbadde mwagala okutandika okufumbafumba naye mwebale nnyo ku kya Muzeyirwanga Muzeyirwanga nawe nyweza famire yo ejo badde olaga babadde bagenda kuwabya kati ttiimu maaza mwetereze ttiimu beegayirize mwetereze Muzeyirwanga mu Mugerwa atuuza meeting awe y'abakyala abaweereza ku lw'abaami baabwe nga beemulugunya ku maaza abaami baabwe maaza yabeefuga babuuka mmere waabwe mu maka gaabwe babuuka emmere mu maka gaabwe ne badduka mu maaza abayise amaka g'abantu gafudde awo ag'abaweereza okusingira ddala tunuulira ne muwalawo Hadija maaza tunuulira muwalawo Hadija n'entale Hasani entale aposo Hasani entale byokola eyo bigenda kuddira mu baana bo tunuulira muwalawo ali ludda wa kiki kyaliko saawa zino mu maka ge n'entale kati ebyo byokola abaami baabanno ne muwalawo agenda bisinkana wadde musaba nnyo n'ekiri kijja kudda kiddire mu baana bo naawe kati byokola byonna bikole ng'olinamu okuwuliza ensi ey'omubi kyeyogera mwetereze